bakulembeze bannange bonna, famire ya muzeeyi Nsamba, basebo ne bannyabo, mukama mulungi era ekiseera kyonna wewaawo. Twala omukisa guno okwebaza Katonda olw'obulamu bwa muzeeyi mukadde waffe Muzeeyi Joseph Nsamba Kayindo. Wewaawo tuli mu kunyolwa, tuli mu kungubaga, naye ekikulu tetwebaza Katonda olw'obulamu bwe. Emyaka gibadde 81 ate nga gibadde miggu, gibadde emyaka nga mizito nnyo kubanga abantu abayise emikono gye nga be bangi, abantu bakutteko, abantu bagunjudde n'abalala bonna bonna abamulabiddeko ebingi bayitirivu. So twebaza Katonda olw'obulamu bwe. Twali mu kitundu kino 2019 Honorable Patrick Nsamba atuyise okwebaza Katonda ku lw'obulamu bwa muzeeyi, kubanga muzeeyi yagenda n'alwala era Honorable Nsamba ne baganda be ne bamujanjaba, muzeeyi n'awona ne bategeka akabaka ak'okwebaza omutonzi. Ne tujja naye twali mu kitundu samwe yawali osi ne batukubira ezitiyagasi n'ebirala ng'abatitizi batera okukola. Muzeeyi n'anyiiga nnyo, muzeeyi yakwata akazindaala awo nga batukuba ne tiyagasi, n'agamba aba NRM abangi mwe munkubye tiyagasi mungoze bubi nnyo. Naye muzeeyi yaddamu n'alwala era nga njagala okwebaza Honorable Nsamba ne baganda bo kubanga muzeeyi ye mumujjanjabye, mukoze ekisoboka kyonna okujjanjaba muzeeyi okulaba nti obulamu bwe budamu ne butereera. Mungu amaze n'amuyita, twebaza Katonda olw'obulamu obwo. Muzeeyi mbadde simumanyi nnyo naye bwe namulaba ku lunaku olwo ne twogeramuko akatono eryenzize muwulirako okuyita mu Honorable Patrick Nsamba, andaba ekifaananyi kya Patrick Nsamba ono andaba muzeeyi. Ssebo Honorable Patrick Nsamba, twagala okukwebaza kubanga mukadde w'oyo tomuswaziza obuswanyi bwe yakuyisaako n'emirimu yolonza ndigyali mizito gye yakozesa ng'akuteekateeka, tomuswaziza, twagala okwebaza. Gala okwebaza ababaka baffe aba Kasanda, Honorable Frank Kabuye, Honorable Flavia n'abagabe Kalule ne Honorable Patrick Nsamba, basigadde kitole mu kitundu kino. Era njagala okwebaza abantu ba Kasanda kubanga mwatusindikira ababaka abateetiririra boogera bano bayimuka mu palamenti ne boogera oluzungu lwonna ne balumalayo. Kikyamu nga bagamba kino kikyamu, ekituufu nga bagamba kino kituufu. Twagala okwebaza ababaka baffe. Naye nanyonyomuko Honorable Patrick Nsamba kubanga yaviiriddwa taata, babadde boogera ku nsonga y'obubbi egenda maaso mu ggwanga lyaffe, nsonga y'obuli bw'enguzi, okubba ssente y'omu w'omusolo. Honorable Nsamba njagala kumwebaza ne babaka bannaffe abalala, Honorable Sarah Lupendi, Honorable Ssekikubo Oduya n'abalala abatambuza ennyo ensonga gye tuliko. Tulina ababbi be twagala okugoba era njagala kwebaza ababaka bonna abataddeyo emikono nga bagamba nti nedda kino kyali kikyamu, bano abaatuula ne babba ssente w'omusolo ne baziigabira bongabo, tubagobe. Ssebo njagala kwebaza nsonga eno gibaddeko nnyo. Njagala kwebaza n'ababaka ba NRM abamu bagenze, ndowooza batiddemukko olwawulidde nti kakati speech eziddako ziza okuba entambwe, munnaye muti bwereere. Ffenna tuli bannayuganda, ffenna twagala eggwanga eddungi, naye waliwo aba NRM abasigaddewo, abo baasayininga ekiwandiiko ekyo eky'okujja bali ababbi mu bifo bye balimu. So twagala okubeebaza bandi wakubadde mulimu, bakubire mu ngalo, bakubire mu ngalo kubanga bagamba nti newakubadde ba NRM bagamba nti nedda obubbi bubeera bubbi kubanga ebitundu bye mukiikirira namwe mwagala amasomero, mwagala amalwaliro, mwagala enguudo, sente ziyina okukola ebyo seziri mu kubbibwa. So ne mugamba nti ekintu kino nedda si kya opozisoni, bana ensonga ze kirungi etuzitegeera obulungi. Newakubadde ffe abali mu opozisoni fe abatera obutatya bannaffe awo oluusi batuwandikira ne bukiiti nga tuli mu palamenti, akakati olina busenyonyi ensonga eno muyogereko.
Tetu chetu kena kukwanga muna Wajia tuka kwa jeli Yate mwini kwa wali mwena rewa Bata tia Kwa nama nchileta Uhubi Uwela mwubi Temuli kwa kala Kati abantu weka sanda Kika sanda kamabuze Mwine nguro za kura simeka Tewali Amalwali yo aga Ageka sanda eno Agaka mneji Itakala jeli li Amasomero awana wa mwajimbatu wala, amasomero wa maruji. Amafuu kameno wanae mwine mini mwenwani ama kweno. Kakati sende zino kula kusongezo, zezi ni mkupibwa wanabapi metuli mkufoba. So kakati yala kuhiliza, ama kule meze mwena, obo kwa mchibinachi, obo kwa mchibinachi, urubi uwela mubi. Ero mubi, Obo ni wanongoli mwagizi wa NRM Chiteke elenti wabufuka kulugudo uwe mfufu Abapi, lebake sende zino kolo lugudo Otuwa wumwana wa mduwa alido Kateli dagala Obo ni wa NRM Hina na udagatoni ya tisanga yo Abapi, lebake sendezo Zino kola kusongezo So nyakate enteleze muko uti Echitu na mchiteke elenti Sicha feja singa opposition Nao wa NRM, wakira NRM Chika katako, okongela kufunga bi, okongela kuhuli yake Uzei nisako kwa tulimu kusika Habata abeo kena konga, limu meeting za hapa Flavia mano Wangamandu wa NRM, hei chichamu chivela chichamu Yuganda jetuwagala, Yuganda mpia Presidentu wa fichagulanyi, yaani ko Yuganda angafenda tukenyu milizamu Wanga nabutu wa kena mkule meze ya tunatina Mbile kume ramu abatatu wagira, and it is okay Yena hawa watatu wakina, katua wakale wake na mduwani, wafuwa ujanjabi Amafuka wabelene minimu Engudu zikolewe Nami mwamu seven ya mandai na echitundu chaita mwawe kalewe Echitundu chilibu vite ni masanyalaze na gamba Ulijero na mwina masanyalaze Na gamba uze wa mwina Waronda mwiyaba waka Nengamba kale wanangi Tuswareko Tuswareko Kuhanga, wane mkule mbeze katuge na miaka makumi ana Kuhu ilo kula kubia masanyalazi Kati mbaka ilo kutuguleta masanyalazi Ede uye chocho ngende kukumala kanti Uwe mkule mbeze Uyoho ilo kumuweleza Feche tuwangalo kula The district yowa ya want Nemo tunawa tufunye ulu wa kutono Nenga tuneze mkule mbeze Ewe njini jituwangalo kusoso waza Tujiweleze nyo Amandu mwele amande watatuwangala bagame Amandu manu tuwaba chaira uwelele Ewe ndi yonna Mabikozeko Uwe mkule mbezeko wana madala Kumeira Abakumu Ule bosambo ya liwa NRM Ina gamba nti Nine vita ansanyusa Nabi njagala bichuke Wanga mamulonda wa NRM Inajia na waka kakasanti wanai Zendavi awali ekubo etufu Tutamuline wano emuweka tako Tumebaza ilanga Tumawogwe ya mo titujia kumasuwaza Tujia sigali ya dala kumulamwa Angu ya kamanti Nasina ita president RDC I know waka kwa ya galo kuhisa avu